Yes, PROJOURN Media, erijja ku Bobi Wine, omaliriza omukongoseko ate kyaddaakibo aba Uncut, fenna tumanyi nti TV eno ezze ekubira ddala Bobi Wine, era nga bagezaako kubanga buliggulire lye baba batwistinga naddala mu entertainment balina odditeekamu omukulu Bobi Wine ono. Naye ekyewunyisiza nti nabo balina awaadi zaabwe ze baakoze. Era nga awaadi zino ze bayita 2023 Uncut Awards, kyaddaaki ye omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine, naye bagambye ekituufu kiri nti omusajja tumusojjezza nnyo, yadde talina kye yatuddamu, naye ekituufu kyo kiri nti Bobi Wine ye Most Influential Artiste of the Year, gwe bawadde ekyokubeera Most Influential Artiste of the Year. Era nga mu mbeera eyo bavudde ne bagamba nti his lyrical mastery and influence have made a lasting impact. Nti ebigambo bye byakozesa naddala mu kuyimba so far byabadde byaleetera ddala okuba nga ebigambo biwangaazi naddala mu nsiika eno ey'okuyimba. Engeri gy'abisengekamu n'engeri gye biflowingamu bireetera abantu abasinga okuba nga babikozesa ne mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Ye awaadi gye bamuwadde eya Uncut Most Influential Artiste of the Year, ne twebuuza ate bannaabwe bali ba Kenzo bo baabataddewo aba bebe kulu ba kamiliyoni. Adai kasajja ka Bobi Wine kalinga nkonge. Akekoonako yagwa. Uncut yamaze nekkiriza. So, tubebaza okubanga kumukutu kwe muli. PROJOURN Media ompya, subscribinga tuyongereyo.